akomyewo ali lubuto ne business eyo kutunda ekyo gaji gatteko. Onanye abaana be walanze njagala bagamba kino ababeera ku sites ezinoonya abazungu baveeyo obudde okimanyiko nga okubeera ku gundi ku dating site oyonoona obudde kati abaana abawala abali eyo bave ku zi dating sites banoonye emirimu bagende bakole omusajja Katonda gwe yamuteekera teekera ajja kujja mu bulamu bwe. Like when you talk about dating site, olinganga agamba it's a full time job. Yes, agenda anoonya omulimu akole. Of course it is a full time job. Kubanga omwana agula data okuva ku mwaka paka ku mwaka. Naye nga tava ku afro introduction, tava ku meet me, tava ku badu, n'emikutu emirala dating sites kubabeera. Naye nga ekimuliko bo yagenda kunonya muzungu nga Mukyala Kabuye. Mukyala Kabuye yafuna muzungu. Yanonya nafu. Mukyala Kabuye yafumbirwa muzungu era n'olubuto lwalina lwakubi. Yafumbirwa mwa munsiki. Simanyi nansi gyalimu naye kutumanyi kimuntu yafumbirwa muzungu. Tabulabiridde bulungi. Tebali bulungi. Mukyala huyo alitumbu. Era oyo mwana wakubira alhamdulillah. Yalonda kati dating site yobo vumirira yaki kumuntu. Anti kati bwono n'obudde kati bwabanga naye yafuna omuzungu yakomye we Uganda okutambuza ekyogo bebe kyogo. Newe mumubi. Anedda tosobola kufumbira muzungu yabadde agamba ali mu gulu lyokunsi. Naye kati ajatye Kampala. Natandika okutambuza ekyogo. Abadde mugulu lyako. Abadde mugulu lyakunsi era nga avuma nze bandira bweru. Sente kati zaweddewo abazungu bali so mean chobomanya era ze nsasira nya abana abalowoza omuzungu agenda chovala bantu waliwo no mwana bamuyita Black Panther Black Panther ali Canada omuzungu ya mtu wale Canada kati ya muleka mu nyumba na abana babiri ali under depression olebe byomulaba agenda kutoyi na neyetege simu bwati napa mange nsiyo nayo neraba depression ye mujude na yengo muzungu ya mtu ale Canada ya muzala mwa abana babiri na muleka mu nyumba kati asura ku live asiba ku live alia wali desperate tamanyi cha zako kubanga kati sawa zino okufuna muzungu agenda okumulabirira nabo abana it's a full time job linda muko kati niyo na yengo ekirete ebyo byonna byonna nti bana abana we bafumbirwa abazungu bo balowoza ntino bafunye oba tujite investment ezita agwerera. Bafunye kya bugaga. Bafunye bya bugaga. Nebera bila nti buli muzungu abera ku dating site. Beba nwabadi beri, beba naku. Beba taina keba ina. Oshitegera. Point ye laga wani. Point yanga we laga we wano. Katisa zino kati anti ngenda nkuba nsinzira ku gundi ku chairman wawe. Yeah. Na bakyala wo kufumbira abazungu ye Mukyala Kabuye. Owechogo. Mukyala Kabuye. Mukyala Kabuye yafumbira yo mu apples. Alia apo na binyebwa. Kati simanyi obe chogo cha Mukyala Kabuye yatutekeddemu ebikola bya apo. Kubanga ti bwoba otunulidde compound ye. Muzungu je yafumbirwa. Yetolodda apo zoka. Zetolodda apo. Konsani obo obuzibu ne bubawa. Abaana abawala balekerawo okubeera inspired nabo abakazi bemula abantu bafumbiddwa abazungu. Nzijukira nga tukola interview last time. Wali humble, wali calm. Ne wetondera na buyise kinumu gwe wali okoseza. This time ndaba ngali. Kati wali tetukosa. Okitegeera? Tukola ki? Tubuulirira. Abaana yuka natwakulira mu nseri kola puted. Eyenguzi. Elimu ebintu sika bingi, ebintu sumbu wa bingi. Fwe waka, chovola bantu tufusa bantu wa wamu gaso mwusi. Fwe tuwakula bantu po gokira. Ate wabu otambu deko, wabu ya gala kumanya antijerio mtu wabu goka mwusi. Ayo gede la waguru. Genda mubu walabu. Nde wano tumulina, mumauli de wano. Tachi azika. Katito chidaba. Tachi azika kwa mkuli bantu. Bireke togenda ala. Nimbate njogela kovu ogezi. Kakati, onaweze kubalala, ogokera. Anza, kati njagala kutunulira nyo, abana bana abali ku TikTok. Imagine emikutu gitulimbye nnyo. Okitegeera? Jitu tunuza je tutalina kulaga. Nze nina abana abali mu inbox yange. Nga kugamba nti ino Asia, olina visa card, nomugamba njirina. Olina ATM ya ziti PayPal, nomugamba yes njirina. Na kugamba njagala kusindikira sente, onsasule kwa kakutuka mitimi. Njagala kusindikira sente, onsasule kwa kakutuka badu. Wenalio Saudi Arabia, na sasulira abana nga munana.
kozi nyinzo kusasulira apu dola nga 3 mukaga dola nga 2 mumwenda nzane nkusaba emitwalo nga 3 mwetano no msaba za dola 10 thank you so much nengo sasula ko dola 2 kwa 3 thank you so much kozi yes nafuna nenga omuntu oya kusindikide centers kusindikira lwa kwagala kujoininga lwa kwagala kujoininga dating sites afuna omuzungu na ya abana benagulira wobo obukutu ne wenjogera wano mulya yo munda ba temufunanga bazungu okikuba mwaka fana ni obuddo mwana bwamaze ku dating site tikulo kuba yalaba mukyala Kabuye atakubulira butabwe yakola okusisinka no muzungu we mukyala Kabuye ono abasamwea restaurant ne bifebye sanikuwa teri muntu yafumbirwa muzungu nga yavo wano mu Uganda kati nga mukyala Kabuye liye wabwe busoga je yava Chobo ino kumanya antibaitila ku dating site si. Na ya teche nina kwe chiriwo. Mchaba na Uganda bali selfish. Oba mukisa. Taguba mukisa. Kozi kati ye ya teba. Vicky. Nuzala za deo mwana atali omu kati ya. Mabuta agaliza. Kati nsaba zina kwenye. Ashe ya inge musajia gwarina. Neda wabana idea. Kubanga sawa zina. Wenti. Yes. Na chukola wenti na wenti. Mitima jaba zungu jiringa jaba filika. Fena te tudimi. Nkua na teve. Banya nyole ngevi. Wawo ya hita. Naye kati sawa zinatuse mu Uganda uliriza sawa zinatuse mu Uganda mujifacho okubulira abana kukola bintu byamba bana Uganda kati atembo afutuseyo nechogo kati ngatuleka ebyo abiri wanifika na twale byogo bya bebe nziliram ngatuleka ebyo gwe biri wanu mu Uganda baba gundi baba ko jakitonsa bani ngatutwale echogo cha bebe kudiruchi mwayaga kulimba abantu mboku bebe omukisa Bwoba wafumbirwa omuzungu enaku joli no jimanyi kubanga singo badde bulunju singo lino mulimu oguli recognized babagamba mchecho mu muzungu oshitegera atete wandi vudeyo noda wanu ya Uganda ntio nawo ze kukola chogo tetsawala kuleka byogo byabantu abakulide wangu wanziye eliyao ugubwe ayati mubalide yakoze bubi babata piala piala ba muogezi Ata akuba gundi advisor. Advisor we ya mulimbi. Na bigambe bimbade manyina bijja kugwe. Ola senior 6. Ebya senior. Ne campus. Woluli watu. Ne de miaka mingi. Obyera bila. Neka 18. Basinga siri kusomero. Mpembozi. Labisa labisa. Mberuimbo luko. So, kati ekintu kiri kimu bwekiti. Mwe bakadama abaddeyo ne mutandika okugoberera abo abantu abafumbiddwa abazungu. Ne mwerabira okukola emirimo gyammwe. Ne mwonona sente nga muziwabo mbasimanyi babapangira abazungu. Nange sente mu muzikole mwe ebintu ebigendo bagasa. Ne mubiyumba wali ya bali mubiyumba ba. Bakyasinza okubba. Nga babekega. Bila chasinzo kubba. Kada mafuna diyo. Ongambie dating sites a full time job. It's a full time job. Kada mafuna diyo. Listen to me. Omuntu agenda kufuna omuzungu nga abazungu abakala obwerere bwe. Tobala muwendo. Aonyumiza. Wembera ku dating site. Aha. Ne chatting kati gwe mukazi oyogera nange. Thank you so much. Obwerere bwo butuka butya kunze. Anti kati omwana watuka ku dating site. Jukira kubera kwa abasajja bangi kati baine ngeje baba pima kuliko abasajja abali verified abo bebali mu okuko kaogo ne wabera abali verified bali ko bulutiki mpembozi oyo bero manyinta akakutuka yakasasulira ngago akasasulira ne tubera ko nabano ba lucholo bana aba paralyzing alafu ebitundu byechama ate gwatagira nga wowe anti babera paralyzed ngabali mu butebe kubanga olaba ye Nze nina mikwano janga bali musiza wabwe rubanje. Teri yo muzungu alina future. Ali ku dating site. Abantu babera ku dating site babera bakadde nga baba umuza ku milimo bali mu myaka gya kufura. Gosangako oyo manya abazungu bamuzira naberawo nga bakaze bamukiriza najja gwira gwo mufirika. Olosirwa kugwa ane mama Kabuye. Nze ngamba Namukadate mukadde we muli muli jiji ye myaka je. Ne dancinga ko obukulu omwana we ne mwana we ne nkana naye. Asha. Omwana wa gundi omwana wa mukyala Kabuye. Ngamba kati namukadde ono omulala. Andi kati bali babiri. Banga lya rundu kwa bantu. Kati kino wala. Wali ko luyimba ne Vairota. Oyo yayi ndiyo luyimba ne Vairota kisoka no luyimba sirwacho. Ovuma gamba isiru lwe nedda bwali gotamulabanga mukuru nnyo kuva yolota obuku kati gwe
Obukulu. Ate banango ofunda kwa mukulu ngali na dogo face. Dogo face cheche. Zino face ezilinge zembwa. Ezibera recognized mangu. Obelo olabika labika mangu. Na yaka tu utunulira asha blessings. Eh. Ono yayimbiwa luimba ne violota. No luimba lwabo olupya. Mm. Ali na dogo face. Alinga ka muje. Ate uli ngambi ofunda ko na ali na dogo. Eh, face. Anti dogo face jaule ku kati face. Kati face. Zezinezala unde zitaina wezida. Oina yachi. Then na dogo face. There's no face now with Zidiko. Zira bika amangu. Pembo, zira bisa. Kati ngena, kati natunuli dasha. Kati nze mumanyo kuva kukala kanu. Akasoka paka kuluviriro kumutwe. Oyo asha bresi. Abade mchiyumba na uyo. Neda, tagena nkwa mchiyumba. Na yenga iba mkuba wala abade wana Uganda nga baha soli inga. Ala gabade US wimba sela. Neda. Abade. Ah, kale, yagenda nga kwe yombo, agenda kusubula. Neda na yali agenda nga kwe tegate tumanyi. Mm-hmm. Na yali agenda nga kwe yombo, abela Amerika mkusubula. Nendo woze lolo muna musisinkana. Ne mubuzako na ngamba akati nsubula Amerika yali ayimba ko de myaka nge biri mabega na alemererwa kati babukira teyabukira mo yani yali amumanyi nawe kweye ndabika ye ya umula mungu ne sawa zino ekituletero okogera ku asha blessing violota kubanga yagenza okulepinga omwana wa form 2 gwe twa pushinga violota TikTok ye mu making ze okuyimba no muntu kitegeza mu datinga aa mu datinga how Katuchobo ino kumanyanzi asha mumanyi. Asha blessings. Yetega. Yetega. Hmm. Oshitegela. Yetega. Elabu wa mutunuli. Katikuse kusoko ogenda yu wa mutunuli le. Ka ugambi wa mumanyi from A to Z. Aweze miaka asatu musambu. Yaba moto. Goli mukulu nawe. Mukulu nawe. Goli we. Ansinge miaka. Ansinge miaka munana. Oli wabiri mubuli jo. Nzane miaka abiru muna, nubi adechi. Ansinge miaka anga muenda. Echineza kukwe mbida. Oyasha blessings. Haa, toyenza. Toyenza. Toyeniza, dala, dala, dala. Oli wasa tumumu kaga. Ndi wabiri mumu nana, oli wasa tumumu sambu. Asa, kati ama mutela mungeri. Mungeri jomu manyidemu. Life ya ye mabega jomu manyikeri. Ate kati olaba chobo olino kumanya. Mm. Anonya kwete ga. Elano lolu imba lomoba chechita demo sente. Kubanga chishuga mami. Mm. Kati ugenja galo tunuli le violota. Omano muto we miaka abiri mugumu. Zaje mchisubuzi zogamba zate. Zona zona. Naeze msaside. Kubanga music again na kumulia. Si atamanye kusiba mbili. Wafuka music analyst. Neda, industry njirude mwe ranji manye. Mm. So kati, tu ina buzibu na industry, ina buzibu na ingide industry. Zena buzibu na ingide.